ate devu kiriza soke nkuwe wabazibide nga antandikira ate embeda nga bweri weru we gwanga nga antandika ne gwanga ya Russia. Gwanga ya Russia unaku regulo wagenzo kuziba nga basazewo okugoba ambasada owe gwanga ya Estonia ngensonga eba kwa zisa chino kwekubanti gwanga ya Estonia liyabade line ntekatekeze njao lezige na maso edanga wabadeo ntekateka za NATO nga amaje agenja uloga kunganye okuba kensonga zebogera na yate mungeri emu negasarao Estonia nebasarao okubanga badira abakulu aba embassy ya Russia mugwange la Estonia okuba kendezo okuba 18 ogenda ate ku muwendo ogw'abantu 8 aono Russia ne government jja kusoboka era nebawa enaku z'omwezi musanvu omwezi gwa February okubanga bamaze okusalawo okubanga buterevu basalawo buterevu okugoba omusajja oyo abirenga taddamu kubera mu gwanga eryo entekatekeyo gye baba wadde okubanga bagenda kubanga buterevu baba bamugoba okuva mu gwanga eryo erya Estonia okuva mu gwanga eryo erya Russia ne Estonia ne Sarauni ya government naffe tetugenda kugwena maso na kubatira kuliiso ngabwe mugobya ambasada waffe naffe tugenda kubanga buterevu no wamwe tumugoba era enakuzo mwezi zezimunga musanvu tetwagala kulaba ambasada wa gwanga erya Russia mu gwanga erya Estonia na yabedenga agobwayo bino bize nga Russia efuba okulaba nti bwe mutate nankolagana nayo oba oli awo bamunabira maso era nga yono ambasada asusa okubanga agobwa mu gwanga eryo erya Estonia ngeyotabwe eva ne Estonia kusalawo ne gamanti tugenda kukendeza staff ya mwe okuva ku bantu 17 bade nabo tugende mugende maso nokuba nabantu 8 ekyanyiza Russia ne gamanti mugenda kutumanyira kubente katika ya mwe tutanze kujitegera nti muri mulukwe okuba nti mukolagana buterevu ne nato ato kututusako obulabe kyetujja kugenda ku maso na kukiriza embeera bwetu weri mu gwanga eryo erya Russia. Yunga bicha gena maso waluo msajia mashinali yali mu group yali ya wagina group yaduka na hava mlutalo naduka na agenda mu gwangeria nowe gwatuka mu gwangeria nowe rana rangi dizanti ye aduse mu wagina group ya mashinali gwangeria Russia jibakozesa ugena maso no kuruana mu gwanga ya Ukraine baduka yo na sabe gwangeria ya nowe libene gali mukiriza buterevu ogena maso nete kati kokola gana nabo na ye kyatukawo kwe kubanga abasajja bali kati mu gwange lya nowe bamukute era bamulina bagamba oyatunyonyola ensonga nyingi watambula otyo kuvaayo ate n'okujeno babadde n'okutya nti oba oliawo yandibanga yasindikiddwa yeeyisenga ze oba oli awadduse naye ng'ekimwese mu gwange lya nowe kugenda maso na kulukutinga abantu balala oba oliawo na kugenda kuketera gwanga lya Russia naye kati naye bamukute ne bamunyweza bagamba nti ojabitebya yali ojatubuulira ensonga zonna ezikwata kuwagena group yegena maso n'okuba nti ate egena maso n'okulwana okozesebwa eggwanga erya Russia okulwana mu mawanga agenja ulo jukira eggwanga erya Sabia omukulembeze omu yavaayo n'agamba nti ekigenda kukkirizibwa oba oli awo kuli kulutinga abantu kuva mu ggwanga erya Sabia kwegatta ku magye ago agagena maso n'okulwanira ku saidi eri nga beyita ba volunteers naye nga balina ebigendererwa eby'enjawulo kakati n'ono eyabadde agenze mu ggwanga erya Norway eyabadde amaze okulangirira era ng'asaba butuuze mu ggwanga eryo bamukute era ali ku polisi baagala okumunoonyerezaako oba oli awo n'okubabuulira ensonga nga Istanbul mu gwanga eryo ngatukyali mutekateke n'otalo lwa gwanga ya Russia omukulembeze gwanga eryo wa Ukraine yali